Nambeze ziri okwo nobaako emu gy'okuba obubuuza ekibuuzo kyo mukakasa nga kijja kuddibwamu. Mukama akuwa omukisa nga tweyongerayo mu ttendo. Yaniriza weetegeke mu maanyi tate bwe tunaava mu ttendo musumba waffe ajje atwongereyo mu maanyi ng'atubuulira enjiri. Eno crusade namba emu mu Uganda. Eno crusade esuula n'ebitooke, emizimu tegitwepaakako, ne bwe gikola gitya ensi egenda kulokoka bwe tugenda kubuulira enjiri. Mukama bapeera omukisa nga twaniriza ab'ettendo okutwala maaso, tuzinemu tubuukebuukemu, ate awo enjiri weenatusangira nga tubugumye, enjiri ekuyingiremu munda ng'obugumye. Mukama abawa omukisa. Tugenda kutendereza Mukama yaniriza abasiji ku kitundu tutendereze mu linnya lya Yesu. Yes,
mulungi mukama mukama mulungi nga mulungi mukama aba mulungi ekiseera kyonna mukama mukama mulungi nga mulungi mukama aba mulungi ekiseera kyonna abange mukama mukama mulungi nga mulungi mukama aba mulungi ekiseera kyonna mukama mukama mulungi nga mulungi mukama aba mulungi ekiseera kyonna omutango yagujawo ebibiya byetika ebbanja yalisasula ekitiibwa kimugire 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 wakulu amazina ga Yesu engale ekitiibwa n'ettendo bimudire mukama oyo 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 ekitiibwa n'ettendo bimudire mukama ekitiibwa n'ettendo bimudire mukama ekitiibwa n'obuyinza bimudire mukama ekitiibwa n'ettendo bimudire mukama ekitiibwa n'ettendo bimudire mukama oyo ekitiibwa n'ettendo bimudire mukama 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 oyo ekitiibwa n'ettendo bimudire mukama ekitiibwa n'ettendo bimudire mukama ekitiibwa n'ettendo bimudire mukama ekitiibwa n'ettendo bimudire mukama tukuwa amatendo tubikuliza tukuwa oluyimba katonda waffe tukwiyimusa ffe omutonzi waffe tukuwa kitiibwa tukuwa amatendo tukuwa kitiibwa sana oluyimba ekitiibwa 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 n'ettendo mukama
otwale chamagero cho. Sembera, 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 Hallelujah. Amen. Twetaaga sanitizer tewali mujja kunsiiga nkumundu. Okay. Kale. Thank you very much. Praise and worship team. Mwebali nnyo mwebali eddala. Neta mala sanitizing. Bomu zaatani. Okay. Ojja kumpa ku ddoboozi ze ne controlling. Neyanziza nnyo. Mwebale nnyo mwebalire ddala, mwebale worship praise team. Kama abawe nnyo omukisa. Twagala kugenda mu maaso, tugenda tujja doctrine emu ku emu, tube nga tumaliriza obu 7th day. Obu 7th day tujja buwummuza naye nga tetumazeeyo nsonga zaabwo. Era waliwo yagambye nti kati awo nze ntandise okuyiga kubanga jjo wayogedde mpolampola. Ne bugaya kyanjogeza empolampola nadde njogera Luzungu. Naye ng'ensonga nziri bubi nnyo. Oba oyogera olulimi olutali lulwo, oyogera weegendereza oleme kukola nsobi nnyingi. Kaakati era n'olwaliyo tugenda mpola. Twagala kumalayo ensonga mmwe abantu ba bulijjo gye mutamanyi, y'ensonga gye batababuulira ng'era batono abagimanyi, gye bayita investigative judgment. Bo bagaa nti bwe tufa tubeerawo mu ntaana ffenna, tuba twebase bwebasi, mbu tuba tetufudde naye tuba twebase bwebasi, era bagaa solo siriipu. Kyokka nga kannyini nze nakaziika ku bafu bangi ku badiventi nga bawoowoola okukamala. Kati omuntu waba yeebase lwaki oba ng'ogula. Era bwe nayogerako ku Ellen G. White nti Katonda nabbi Bayibuli egamba buli nabbi analakulanga ebifu Katonda ajjanga mutta. Ne wabaawo omukyala bamuyita Debula Kayombe, mwe watukwe temufa, mwe nga mwafiirwa, n'annangira emirambo gyonna egy'abaafa. Debula n'ayomba okukamala obumazi yeddoola. Akati ng'ekimuyombya nti nayogera nti nabbi analagulanga ebifu ajjanga kufa. Bayibuli nga bwegamba nti era nabbi oyo aneetulinkirizanga n'alagula mu linnya lyange nga simugambye nabbi oyo ajja kufanga. Olumbe lwayingira mu maka ga Ellen G. White ne lutta omukazi G. White ne lutta infact lwasooka baana ne lutta abaana be ku myaka nne egya wansi, mu myaka 16, emyaka 12, abwana bw'obuto. Olumbe lwajja ne luzisa amaka ago ne lugamalawo, ne lukwata omukazi ne lumutta, ne lukwata bba ne lumutta. Bonna kafamire ne watabaawo wadde eyafikawo. Kubanga bwe nayogera ekyo abamu ne bayomba naye kumujja emyaka olumbe lwe lugwa mu baana b'abato
abatali nti bawezezza emyaka 16 manya 18 10 ne lubatta lumalalawo. Katonda alina kyabagamba, nze kubuulira Katonda aba alina kyabagamba. So olwokuba Katonda aba alina kyavunaana, ekyo kitegeeza ki? Nti kiri ku kiri nti nabbi ali entulinkirizanga n'ayogera mu linnya lyange, nabbi oyo anaafanga. Okufa kwe boogera kungi kwa mirundi mingi gyombi yagifa. Gyonna emirundi gyonna gye bafaamu yagifa. Kaakati basebo ne bannyabo tukyagenda mu maaso. Ebintu bino kati ng'eno subject mu byalo tebagimanyi. Era bo bagambanga kino ne bakubuulira omusumba yaddamu okuwasa. Kuba bino tebabitegeera bino kyetwogerako. Naye obwadiventi zino z'empagi zaabwo kati bo mwe babalagako bino ebya bulijjo, nze kye mbagamba. Naye ebibafuula ab'enjawulo ku madiini amalala bye bino bye bakkiriza nga basimbye doctrine ennene ku kanyiriri kamu bwe kati ng'ate kavuunuddwa bubi. Akali eri mu Daniel 8:14 kwe basimba investigative judgment. Era ebintu bye nayogedde byabadde bizibu nnyo nga byetaagako ate okuddamu era okubannyonnyola, okubavuunulira. Kati bwe mba nga bisomesa mu kyalo mba ngenda kubyongera bigondeza ddala, naddala ekyo ekyennaku. Kaakati ffe tuli kasonga kano kemmalayo olwaleero nkamaleyo. Why investigative judgment is a wrong doctrine? Kyensonga gye tuliko eno ojja mwezi okusamu. Why investigative judgment is a wrong doctrine? Lwaki okunoonyereza okwessala emisango njigiriza nkyamu? Those are the reasons we are giving down. Ezo z'ensonga zetuwa. We are giving to everyone. Zetuwa buli omu. So we are reading what we have researched. Tusoma ekyo kye tunoonyerezaako About investigative judgment. bikwatagana ku. And we are giving you our research now. Era tubawa bye tunoonyereza. Investigative judgment is a wrong doctrine. Okunoonyereza okw'omusango kukyamu. We gave several reasons yesterday as to why investigative judgment is wrong. Twawadde ensonga ez'enjawulo nnyingi lwaki ekintu kino kikyamu. Baabiteekawo okuvubiriza nsobi eyali yakolebwa. Ensobi eyakolebwa ebisobola okukumakuma obwadiventi. Basema ne bannyabo, enzikiriza zonna ezikkiririza mu Kristo nga n'eyabana eyakafa Katonda eyakafa nga mutaddemu yaani Katonda eyafudde juzi ow'obusobozi nga naye mutaddemu. Eddiini esinga obufu mu ddiini ezikkiriza mu Kristo y'eddiini y'obwadiventi. Era nkulabula nze bulabusi bw'oba olina omwana wo mujja eyo mwegayirire. Nkubuulira tewaliwo wadde siriimu kyansi egamba nkubuulire wandirowoozaako ku eddiini endala n'ogaa naye abantu bano babayinza okgenda mu ggulu. Nkubuulira ne wabayo ekigulugulu ekito oba ekigulugulu ekyayonooneka nga Katonda yakisengukamu n'akola epya, ne wabayo ekyefunya nga kyakwa ku accident ga kigulu, tebasobola wadde okukkiriza omwadiventi wadde okusimuula akantu kaayo ak'emmanju. Tebasobola. N'olwekyo nkubuulira saagala mubeeremu akabuusabuusa, tosobola genda mu ggulu. Ebintu bye mukkiririzaamu bifu nnyo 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 okusinziira ku Bayibuli. Tebiriiko mbu tamanyi kubifunula. Waliwo yaŋŋaye nti siina mwoyo amala kutuuka kutegeera bigambo bya bunnabbi bye njogera. Era beekalakasiza eyo ku mikutu. Kati kansonyiso omusajja oyo agamba Eren ye mugalalu naye ye yennyini ye mulalu. Kaakati nze omulalu nga nkobera Bayibuli. Eren G. White ng'ali kanyirikamu Bayibuli ate ng'egamba eddeyisi gwe noleeta yaasi ng'oli kanyirikamu nga gw'osomesa amalgamation ti abantu beegatta n'ebisolo okukolamu abanefiri. Bukyanga obeera wano mu Uganda waliwo ekikolobero ekitabaddeewo. Mu Uganda abantu bakwata ente etaliiko wadde akajegombesa mbu oba esize buli kusitiiki ne bugisikiriza omuntu. Ente eterina kabina mbu yabigudde etalina bwentumbwe obukulu bwayo bulala. Kaakati bagikwata naye nga tetulabanga nga bazadde giant.
ensonga mwagaana okuvayo okugyogerako nga tubawadde ne reference mwetoola bwetolozi kamulage sabiiti kamulage ejjukira okutukuza lunaku lwa sabiiti gwolutukuza teriyo omuntu asobola kutukuza lunaku ng'ojjukira okutukuza olunaku lwa sabiiti gw'otukuza olunaku luyina ebibi gyeboogerako kirala nnyo n'olwekyo abantu muno mu busebenifidde akantu kokka ke bayinza okujja mu bayibuli mbizzi na sabiiti tewaliwo kirala kyemulina tewaliwo kirala kyemusobola kujja mu bayibuli era mmwe abalokole mulekeraawo olunankani musumba were nansana abaana be bonna katikamu esidi kati bonna tebalya mbizzi bawulira benenya ku lwa kitaabu okulya embizzi olwo ne babeeraawo obulamu ne bubeeraawo ne bubakaluubiriza mbabuulira mujje abaana bammwe mu masomero g'abaadiventi babakwata mpola ne babalaga ebintu abaana bo tebamanyi nti ekitabo kino bayibuli it is a compilation of many books ebyaleetebwa ate ebitaawandikibwa mu lunaku mu mulembe gwe gumu kati olaba n'abantu abakulu tebamanyi olaba n'omulokole omusanga ku ndagaano gye baawa omulala nga naye alyoko yeekakajulayira naatuyanye olwaleero nga tamanyi nakyaliwo ti mukama agenda kusumula endogoyi mukama agenda kusumula endogoyi olwaleero ziyingira mu yerusaalemi mwe ne mukuba enduulu temutegedde contextualization temugitegedde agenda kusumula endogoyi ziyingire mu yerusaalemi enduulu neevuga olwaleero asumulula endogoyi zigenda kuyingira mu yerusaalemi kakati bwe balukola abamu olwo abaleekaanyi be balemesezza nabana abadiventi okubaako kye bayingiza agenda kusumula endogoyi eyasumulula endogoyi we bazisumulula eyazigenderako yadda ku luno yagendanga yerusaalemi nga bwadda naye ku luno bwe yagendera ku ndogoyi teyadda kati gwe bakuwaane gw'osumulula endogoyi bo mwegwe gwe gyokulya amagulu bwe yagenda teyadda ku luno bwe yagenda teyadda n'olwekyo mbereke yafuulwa ebintu bino biba mu bisoma musooke tumanye ebyona byonna twalaze sitayiro z'okuvunula bayibuli sitayiro zetukozesa tulina laws ezitufuga hermeneutical laws according to hermeneutics tulina systems ez'enjawulo ezivunula bayibuli ezikkirizibwa international they are known by everybody everywhere byomwazimanyi every theologian tumanyi nti waliwo kyebayita first law of mention kyebayita etteeka eryo lyakuvunula bayibuli first law of mention toyinza kubitegeera mangu nnyo nkola introduction nga bw'oyanguya okwetereeza tumanyi nti waliwo kye tuyita contextualization tumanyi nti waliwo kye bayita abajulizi ab'emirundi esatu the testimony of three ebyo nebyo bikozesa nga tuestablishinga doctrines si kusimba kantu kamu n'okabuukirabuukirakokko so basebo ne banyabo twongera mu maaso investigative judgment bannange ekintu kino kitemu nnyo kyenjogerako mwabala temukimanyi bana abadiventi bagamba nti mu 1844 tye investigative judgment we yatandikira mbolo judgment yatandikiraawo kakati olwo akebeera ebitabo biri mu kubikulwa bali mu kwekenneenya bekenneenya mpaka yesu lwanadda tusooke tuweebwa obulokozi era kunga baga toyinza kulokoka kati temulabanga ekintu kitemu nnyo ekyo mwemula ekintu kitemu nnyo ne bwekirwako gwe saagala ogaye ekyo kiruddeko nnyo kyabulabe nnyo mulimu ebintu ng'omuntu bw'abikkiriza ikizoke kikimu n'okumka bw'aba talidde embizzi nfiirwaki nze nzizaala oba okirya kiryo batokirya ekyo tekina kyekikosa kubanga ebyo bimatiriyo ga mutoyi naye ekintu ekitemula omuntu ogenda mu ggulu naaba nga tajja kugenda mu bulamu butagwawo ne bamulimba ne balimbiramu n'abasajja abakulu n'osangamu n'abakadde nga bakaddiyidde omwo ng'akaddiye tokyalina kyosobola mugamba nga yagamba kimu nze sikyusa ddiini akaddiyidde omwo naye nga bamulimbye balimba mwanyinaze n'abeera omwo ne bamulimbalimba tolina kyosobola musomesa toleeta ekigambo mu lusungu ng'ekyo investigative judgment n'akitegeera yagamba kimu nti
bayimba n'owulira obulamu ye kyagamba kyokka omukazi eyerundiranga ebibisi by'ebinene bwe biti n'abitunda sente empitirivu kati alimu bwavu obutoogerekeka. Okay, basebe ne banyabo twagala kweyongerayo ne lwaki investigative judgment kintu kifu nnyo. Bombu bwe tufa tobaako gy'olaze ofa bufi Justin weebaka era bwe tebakkiriza nti omuntu afa era bakuwa ennyiriri. Lazaro n'agamba omwana wo yeebase, Yesu n'agamba tafudde yeebase bwebasi. Ne bagenda nga bazikuwa era bwe kibaita solo sleep ebintu babivunulira obwe batyo. Naye katumale okugijja eno topiki mbabuulira bweteguka muntu n'agitegeera mu bwadiventi kuba n'abagimanyi ng'ogyeko bano abawansi lebe ezisookerwako bo tebakiwuliranga nako, naye bano abakimanyi bwe banaawulira nga basheyalingiddwa ekintu kino ennyiriri zonna ze tugenda tubawa ne baddamu ne beerowooza bajja kudduka, mujja kulaba era atandika okulambula amakanisa g'abadiventi gagenze gajjamu amabanga, era twatandise okuddamu okuwandiika abalala tujja kubajjamu tubabatize, tugenda kubabatiza mumwongere kwewandiisa tubabatize muyingire obulokozi bwa mukama waffe Yesu Kristo. Tuba tukolera ki? Gwogambe bwe tufa weebaka bwebasi. Bano ba Pawulo agamba ninze mpangudde nnwanya okulwana okulungi, ategedde atya ng'ate bakyali mu investigative judgment bakyakunoonyerezaako ate ng'owa bujulizi nnwanya okulwana okulungi. Kikontanira ddala ne Bayibuli ekintu kino kinene nnyo gutopiki gunene oba si gunene muveeyo mugusomesa abakristaayo abawansi. Nagubuuzizza omusumba nga naye atankana butankani naga ekintu ekyo kyetaaga omwoyo, kyetaaga omwoyo gw'okukitegeera. Konze mulina nanga tomulina, konze kale gw'omulina kimpisizanga ng'asobola kinnyonnyola naga atufa kyofula bakontana Luka. Gwe ng'oyagala omwadiventi owulire bw'atavujjana muwe Luka 16 kubanga Yesu ekintu kino aba akyabya kyekikuba topiki eno ekikisesebbula obagamba nti olina agenda mu bwakabaka bwa Katonda ate baba bakutuka n'ekintu kizibu nnyo kubanga ennyiriri nnyingi eziba zigenda okubakuba naye bagumu era bambala akasuti nga yabigulidde bino najja n'ayingiramu n'asomesa naye kibakola obulungi kyokka ekikyabawonyeza ku mikutu wemutuuka ku mikutu nga TV ensi mugisomesaako bya bulijjo. Bannange twagala mukulaakulane, bannange bo muzisuse n'olwekyo bannaffe mweddemu ebintu ebya bulijjo ebyamawulire olwedde gabyogerako. Ffe tulina amawulire gano amalala amalungi ge tubagamba, so amawulire gaba gabyogedde ne gavumenti eba ekola okunoonyereza okwayo. Naye waliwo wano ebintu ebirala ebitemu ennyo kubanga amawulire tunatereera mu bintu by'okukkiriza ne tutereeza doctrine ng'omuntu asobola okutereera n'alokoka. Ababuulira na bino byonna bijja kuggwawo n'ebya bbomu. Era bwe naatuuka okukwata ku batezi baazo gavumenti mu sponsoringe muwe n'ekimu eky'ekkumi state house bwe naakwata ku batezi baayo kubanga wano nkyali ku bano abayamba abayinza okuba nga bayamba kubanga boogerayogera ku bintu bya investigative judgment bikiki bwe bityo naye balina bye bafaanaganya nabali benji okwogerako bonna bakayanira tebali mbisi tebali kintu kyebakola biki. Naye njagala okutegeeza bwe naakwata ku bano bennyininyini abatezi ba bbomu mumpagire mwenna, mumpagire. Lwaki? Kubanga abantu bonna bwe balokoka ebintu ebyo tebijja kubaawo. Omuntu aba tayinza kwetulisizaako bbomu, omuntu aba tayinza kukola kintu kyonna, omuntu aba tayinza kutta munne ng'alaba n'amufumita ekiso ng'alaba ebijambiya byonna biba biggwawo. Naye buli omu alina eddiini. Ababba balina amadiini, abatemula balina amadiini, abakwata abakazi balina amadiini, bonna ababba ente balina amadiini, abalepinga ebisolo balina amadiini. Kaakati ko eddiini obunafu bw'eddiini
nze mbabuulire nava n'okwogera ne ku gavumenti sinzalaga nti eriko obuzibu buli omu alina gy'asabira oba ettiini zammwe zikyusa abantu lwaki tebakyukirayo buli omu alina waagenda buli kwosanga alina amanya 2 buli gwobuuza nze Stephen Kiweewa gwate gwani nze Abdu Musalamaya ate gwe gwani nze simanyirani Kamada bituli bingi gwani buli omu balina amanya 2 eryekika n'eryeddiini kaakati abatta abantu babaluddawa kyova olaba amawanga agamu gawera n'eddiini nga tezigasa kubeerabeeraawo wesalasala gambalo ebintu amawanga ne gabatamwa ebyalo byamwe byebitutta ebyalo byamwe byebikuba abantu emikko ebyalo byamwe byebikuba ebikristaayo byammwe n'ebigundi byammwe byebikuba abantu ennyondo ng'ate buli omu alina gy'asabira naye oli attamu ne n'agenda n'asaba oli n'akola effujo n'agenda n'asaba kitegeeza akulembera enzikiriza eyo era mwebaze Katonda sigenda kuba pulezidenti wammwe nandigenze enkola nga mbuuza eddiini kyesinga eruzira obungi eddiini eyo bwe yandisinza emirundi 3 nga ngiggalawo naye mwebaze Katonda naye n'amala ŋŋamba nti mbeere muba mufudde kubanga gwe eddiini yo nga buli gwosangayo nga mu ddiini yo gwe kikiba kusibira kinatta omuntu ate gwe gwani nga wa ddiini emu nange namutta gwe gwani nange namutta ati buli wootema kanope nga tosigudde muti oba tolina kyokoze guddamu ne guloga naye eddiini zezibonyabonya gavumenti zigavumenti zonna gye ziri eddiini zezibonyabonya ensi nga Karl Marx bwe nabagamba bwe yagamba religion is the opium of the poor kati tukola tutya muveemu mu ddiini tukole tutya mulokoke mutegere ekigambo kya Katonda kati awo buli woyogera bwotyo nga bagamba sirika pasita gundi teyabbe engatto yazibba lwa butalokoka oyo gondeetedde teyalokoka nze ndeetera yalokoka kale kakuleetere pasita gundi teyawoddamu n'awasanga alina mukazi we nkugambye ndeetera mulokole tondeetera tayito gwe ndeetera mulokole nkugamba kulokoka okay tuzeeyo tugambye tuli ku nsonga lwaki investigative judgment ekintu ekyo kifu kiki kye bayita investigative judgment mbu yatandika mu 1800 ng'ennaku z'omwezi 22 omwezi ogw'ekumi mu 1844 mbuga Yesu n'atandika okwekenneenya ensonga z'abafu era ayina waali era simanyi biki mbu era omwoyo gwebaka bwebasi nti guba teguyina gye gulaze bwe tufa mbu tuba tetugenze mu ggulu wadde okumu ogenda egeyeena mbu ebyo tebibaawo wabula buba bwebasi n'ovundira mu kwebaka ne weebaka n'ovunda ne weebaka n'ofuuka skeletoni ne weebaka buli kintu kyonna ne kiggwamu amagumba ne gabeera mereere era gwe omuadiventi nga bakugaa yeebase mumwalire eyebase awunyira ki so ebyo byonna philosophically it is wrong, psychologically it is wrong, socially it is wrong, religiously it is wrong, diplomatically it is wrong. Kale omulala aliwo it is wrong in all directions. Kale it is wrong. Teriyo nawe kiteeka ne kituulawo tekiriyo. Kale akati lwaki tugenze ku nsonga ey'okuna wali twadde twagabawa 3 lwaki ebintu bino bifu? Lwaki bifu? Lwaki ekyo ekintu kye boogera abadiventi bonna nga kye bafuula ensonga ate nga tekiri mu bayibuli kifu nga beesiba ku lunyiriri bwe Yesu yagamba yeebase bwebasi tafudde.
Okay, ensonga eyokuna. Why ensonga namanya? Because we were predestined to eternal life. kubanga twayawulibwa lwa bulamu butaggwaawo. Romans 8:29-30. Balumi 8:29 paka ku lwasatu. Agambye Romans 8:29-30. Agamba kubanga be yamanya edda era yabaawula dda okufaananyizibwa n'engeri y'omwana we. Very good. Abeerenga omubereberye m'ooluganda abangi. Soma. Era be yayawula edda abo era yabayita. Soma. Era be yayita yabawa abo obutuukirivu. Era be yawa obutuukirivu yabawa abo era ekitiibwa. Very good. Tebaga nti ajja kubawa. Tebaga bwe batyo. But for whom he did foreknow, he also predestined to be conformed to the image of his son, that he might be the firstborn among many brethren. Nagaba, moreover, whom he predestined, them we also called. And whom we called, them we also justified. And whom we justified, them we also glorified. We were justified, we were glorified after being predestined. After being predestined. Nga tumaze okwawulibwa. Nga tumaze okwawulibwa twalondebwa. Nga tumaze okwawulibwa. Olwo tuli mu Befeso essula esooka layini ey'okutaano. Befeso essula esooka layini ey'okutaano. Soma. Bwe yatwawula edda okumufuukira abaana ba Yesu Kristo nga bwe yasiima olw'okwagala kwe. Having predestined us to the adoption of children by Jesus Christ to himself according to the good pleasure of his will. Eyo ye Befeso 5:5. Ebyo byonna bitulaga ki? Ky'ekintu kifu kye mutoba nakyo. Toyinza kuba osimbye ku nnyiriri mmeka. Ekintu kifu bannange mbabuulira. Ekintu kifu obula n'okutema obulanga. Ekintu kifu. Tusomye Befeso 1:5. Naye nga wonna kye twogera nti Katonda yatumanya, yatuteekerateekera dda. Naye Balumi agambye nti eri abo bwe yamanya edda era yabaawula. Eri abo bwe yayawula. Sookozire mu Balumi awo obuntu bulinga buno obukulu ennyo. Balumi 8 olugiro okuva ku 29. Kubanga bwe yamanya edda. Kubanga bwe yamanya edda. Era yabaawula dda. Bwe yamala okubamanya n'abaawula edda. Okufaananyizibwa n'engeri y'omwana we. Kati be yayawula nga balina okuba ne goal of partaking God's nature. Eyo ye vision yaffe ffe wano. To partake God's nature. Bw'amala okubaawula ate abaabako ky'abaagaza okubambaza okufaananyizibwa ng'engeri singa mwana we naye ng'engeri y'omwana we. Era eyo ffe tugamba tugifuna bwe tuba tubatizibwa tuba tugitandise. Kubanga buli abatiziddwa Bayibuli egambye ayambala Kristo. Kale be yayawula abo edda okufaananyizibwa ng'engeri y'omwana we. Abeerenga omubereberye mu booluganda abangi. Otyo naffe olwo tufuuka twegatta ku mulamwa, twegatta ku kikolo eky'obaberyeberye. Olwasatu. Era be yayawula edda. Be yayawula edda. Abeera yabayita. Ate be yamala okwawula edda atuuka ekiseera n'abayita. Era be yayita yabawa abo era obutuukirivu. Kati be yayita yatuwa obutuukirivu bwabwa. Yabutuwa nga tetumaze kuuma Sabbiiti nga tumaze ng'abamu bakyawunya n'embizzi. Nkugambye ova ku mudaala gw'embizzi n'olokoka. Era be yawa obutuukirivu yabawa abo era ekitiibwa. Kati ate bw'amala n'abako ekitiibwa kyatwambaza yabawa so sajja kubawa. Kale tweyongeddeyo mu Befeso 1:11. Befeso 1:11. Mwoyo naffe mwe twafuukira obusika. Otyo. Era bwe twayawulibwa edda mu kumalirira kw'oyo akoza byonna nga bw'ayagala mu kuteesa kwe. Bannange bino tebiriko nti nakuvvuunula mubavvuunudde bubi ate kuvvuunula ki? Ebintu birikiriya. In whom we have obtained an inheritance, being predestined according to the purpose of him who works all things after the counsel of his own will. Kati wulirako kokka. In whom
lwakuba ono yaganya okuteekawo bayibuli yange yandibadde esunsula wano ebintu bingi nnyo nebada kama twongera emitwe. In whom we have obtained an inheritance, being predestined according to the purpose of him who works all things after the counsel of his own will. So, Amplified Yagambye, in him also you have received an inheritance, a destiny. We were claimed by God as his own, having been predestined or chosen, appointed beforehand, according to the purpose of him who works everything in agreement with the counsel and design of his will. Singensi emanyi yansomye nga Amplified. Kale tweyongeddeyo tuzzeeyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. So ekibuuzo wano point enkulu nnyo kati. Are we to believe that having been predestined, are we to believe that having predestined us to salvation, God does not now know our final destination? Tulina okukkiriza nti nga tumaze okwawulibwa eri obutuukirivu Katonda tamanyi nkomerero yaffe. And he has sent Jesus to check the books of record to find out, era ng'asindise Yesu okebera mu bitabo okuzuula, which these people refer to as investigative judgment. Abantu bano kye bategeeza okunoonyereza okusala omusango. Kati nammwe nga muddamu munenya gavumenti tetwafuna lipooti ya kayiira, era tetwafuna na lipooti ya kufa kwa Muzaata, tetwafuna na lipooti nga ate waliwo eddiini yino namba egamba okunoonyereza ku nsonga zaffe kwatandika mu 1884 nakati Yesu akyanoonyereza. Oyo aba yakaddiwa era aba ambire kabulesi. Katonda aba akaddiye, aba agenda abuuza bubuuza bantu wano yakola wano yakikola ati ng'abikola okutaba. Ekyo tekiriiyo. Ensonga eyo yebadde ensonga yakuna gye discussinze ng'eraga ti investigative judgment mufu. Ensonga ey'okutaano, why investigative judgment is wrong, because we are chosen before the foundation of the world. Kubanga twalondebwa ng'ensi tennabaawo. Kirala kifaanagana kiri kibadde we are predestined. Kiri kyadde kigamba nti twayawulibwa, twayitibwa. Kati kino kigamba because we are chosen before the foundation of the world. Twalondebwa ng'ensi tennabaawo. Yatulonda obudde bwaffe butuuka n'atulokola n'atuleeta, kubanga olaba bulabi nga gano si magezi gaffe. Si magezi gaffe bannange, osanga abantu bangi nga bino si byaliko, osanga baprofesa nga ali awo afeesafeesa bufeesafeesa ebintu bino tabitegeera n'okkiriza n'ogamba ekisa kya Katonda. Obudde bw'omuntu Katonda bw'amuyamba n'amukwatirwa ekisa amulokola. Yeremiya 1:5. Jeremiah 1:4. Awo ekigambo kya Mukama ne kinzijira. Atyo nti bwe nali nga sinnakuwumba mu lubuto nali sinnakuwumba mu lubuto nakumanya, era nga tonava mu lubuto nakutukuza. Bwali tonnava mu lubuto n'enkutukuza. Nkutaddewo okuba nnabbi eri amawanga. Nkutaddewo okuba nnabbi eri amawanga. Before I formed you in the womb, I knew you and approved of you as my chosen instrument. And before you were born, I consecrated you to myself as my own. I have appointed you as a prophet to the nations. Tuli ku nsonga ejjawo investigative judgment. Ogwo doctrine gunene nnyo era n'ogutegula tosangawo kanisa mu Badiventi nga muntu yazze kusaba. Ogwo gunene nnyo. Befeso 1:4. According as he has chosen us in him before the foundation. Osomye mu Luganda? Nga bwe yatulonda mu ye ng'ensi tennaba kutondebwa, ffe okubeera abatukuvu abatalina kabi mu maaso ge mu kwagala. Yatulonda. Kati bo bano bawakana baga ntosobola n'okulokoka, toyinza kulokoka kati nabo beegatta ku nzikiriza eri ega ntosobola kulokokera ku nsi eyo enkola nfu. Sobola siripu bifu. Investigative judgment kintu kifu nnyo. It cannot survive
the test of time. It cannot survive the understanding, the modern understanding of the kati ekiru kyate mukozi universities. Mukozi universities naye bana abaana mulinga be mulondamu obulonzi nga mulondamu abatalizo ninga bokka. Kubanga omwana university abasomye asomye Bayibuli abatajjako buzibuzo kwebikutta. So, having been chosen to salvation before the foundation of the world, has now forgotten, has God now forgotten who we are? As he had to send Jesus to check the books of recording to find out. So, ensonga eyo nkulu nnyo kyetaagisa Katonda amale kujja kusindika Yesu genda onkeberereyo muba temufudde Isaaka akwata ku baana be egwe mpuliranga ogundi mpozi musabe tumusange ga yakaddiwa eyo eddiini y'obwadiventi lwekyokubeera entuufu. Katonda bw'aba yakaddibwa naye nga teyakaddiwa mbalayirira akubuulira ate munuma tosobola nkubuulira tewali lugendo lulala. Kati bannaffe abafidde mu bwadiventi gwe tonnafa dduka ng'ensi ekyaliwo siba misana bonna nga balaba mwekuluumulule muveeyo nga bisatu mujje mugambe tulokose batwale wali tuddemu tubabatize mukyuke bukyusi. Bwe muba mukyuse ne pasita wammwe ekyaki tugenda giwandiikako Pentekosto. Just kukyusa kapande nga tubasabira nga tubawayo n'omusumba omulala ng'asooka abasumba nga musumba amasooka atuula wansi nga tumala omunaaza doctrine zenfu ze mulina nga ziringa nga 5 era nga ze zibavuga. Wamma tugenze ku gundi ey'omukaaga. Ensonga ey'omukaaga. Why investigative judgment is wrong? Lwaki okunoonyereza kuno okw'omusango kukyamu? Because the Spirit of Christ dwells in all saved Christians. Kubanga omwoyo wa Kristo atuula mu Bakristaayo bonna. Kati ate banoonyereza eki nga the Spirit of the Lord sits or dwells in us. Gwe tosomangako nga Bayibuli egamba nti ekigambo Emmanuel kitegeeza Katonda ali mu bantu be. Kubanga oba otuzisa ky'okola endagaano zino mutazaawula bulungi kyekizibu. Kubanga Katonda bwe yanyiiga mu lusuku nga bamaze okwonoona, Katonda n'agenda abantu ne bava mu kubeerawo kwa Katonda, naye bwe yayagala adde mu masekkati gaabwe atambule n'Abayisirayiri n'abagamba mu Kuva essuula eya 25 layini ya 8 25 layini ya 8 naga bwe baba baagala mbeere mu masekkati gaabwe, let them construct for me a sanctuary. Bwe baba baagala mbabeeremu. Kuva 25 layini ey'omunaana. Otyo era bankolera awatukuvu ndyoke ntule wakati waabwe. Bankolera awatukuvu nze ndyoke ntule wakati waabwe. Eyo ndagaano lwenkadde. Kubanga endagaano enkadde yakyalanga bukyasi Mukama n'abakyalira. Naye leero ali mu ffe Emmanuel. Ali mu ffe era ekifuula Kristo. Mwaliwo olunyiriri olwetaaga okutegeera obulungi. Luli mu Bakolosaayi 1 okuva ku layini eya 26. Ekyama ekino bwe kyamala okubikkulwa, ekyama kye boogera Kristo. Bakolosaayi 1 wadde Kristo kyama naye ekyama kye boogera ye Kristo mu ffe. It is the mystery. Bakolosaayi 1:26. Soma. Ekyama ekyakwekebwa okuva edda n'edda n'emirembe naye kaakano kyolesebwa eri abatukuvu. Kaakano kyolesebwa ezo double P. Kyolesebwa eri abatukuvu be. Mu Lungereza agambye that is the mystery which was hidden from angels and mankind for ages and generations, but has now been revealed to his saints, God is people. Kirero kino ekyama kibikuddwa eri abatukuvu. Genda ku 27 kwekire.
Katonda bwe yayagala okutegeeza obugagga obw'ekitiibwa. Katonda bwe yayagala okutegeeza obugagga bw'ekitiibwa. Eky'ekyama kino. Bwe buli mu baamawanga. Ekyo ye Kristo mu mmwe. Essuubi ery'ekitiibwa. Ekyama kino tuli nakyo. God in his eternal plan chose to make known to them how great for the Gentiles are the riches of the glory of his mystery, which is Christ in and among you, the hope and guarantee of realizing the glory. Bwe tusoma bagambye ekyama ky'obugagga, Katonda bwe yayagala okutegeeza obugagga obw'ekitiibwa ky'ekyama kino, teyakoma bukomi ku kitutegeeza. Naye Bakolinso ekyokubiri essuula ey'okuna Bayibuli etugamba. Bakolinso ekyokubiri essuula ey'okuna layini ey'omukaaga n'ey'omusanvu. Ekyama kino n'obugagga bwakyo Bayibuli egambye etya? Kubanga Katonda ye yayogera nti omusana guli akamukizikiza. Bali Katonda eyayogera nti omusana guli akamukizikiza. Eyayaka mu mitima gyaffe. Era ye yayaka n'emitima gyaffe. Okuleeta omusana ogw'okutegeera ekitiibwa kya Katonda. N'atuleetera omusana ogw'okutegeera ekitiibwa kya Katonda mu maaso ga Yesu Kristo olw'omusanvu. Naye obugagga obwo tuli nabwo mu bibi eby'ebbumba. Buli bwagambye nti ekyama kino ekyakwekebwa edda n'edda kibikuddwa gye tuli ne kitubeerera obugagga ffe eri abaamawanga, naye obugagga netubunoonya we buli. N'agamba naye obugagga obwo tuli nabwo mu bibi eby'ebbumba. Bwe tumala okuba nabwo mu bibi eby'ebbumba bino, amaanyi amangi ennyo galyoke gavenga eri Katonda so si eri ffe. Ekyama kino tuli nakyo. But we have this precious treasure, the good news about salvation, in unworthy earthen vessels of human frailty, so that the grander and surpassing greatness of the power will be shown to be from God, his sufficiency, and not from ourselves. Banange mbakubanga gwe obuulira nga nze Museveni fidde, nandiyimuse nesisibula na bakanisa, nentambula nengenda nenda okukaga nga n'okwekalakasa kutadde namu. Twogera ensonga lwaki investigative judgment ekintu kifu, gwate ne mutuuka n'okujeregajerega Yesu ng'ayogera ku mugagga ne mugamba ebyo yali agereesa. Kale bw'aba agereesa n'atuwa olugero olufu, n'agereesa ku kintu ekitaliiyo, n'abuza ekkanisa ye ng'ayogera ku lugero lw'omugagga n'omwavu. Yesu n'agamba waliwo omugagga eyambalanga, n'ayogera ne description, yayambalanga olugoye olw'ekikavu eruti, yalyanga emmere ng'alina ne geeti, n'olina amwogera n'erinnya omwavu. Kati bano balaba ekyo kibakuba abagamba ero lwali lugero, bwe luba lwali lugero ne luba lufu. Nga Yesu yagereesa ekifu nga kyakuyiga kyekikirimu. Yagera bugezi kigero n'akirekaawo scrap, n'atambula n'agenda. Era buli lugero luba ne bakubuulira n'ayita, n'amannya n'agayita, ne bakubuulira n'agayirayo ne baganda be ku nsi 5. Awo nawona nga Yesu agera olugero olutalina makulu, tewali agenda kulutegeera. Nga mu Advent goveeri mbwe ddiini y'obwadiventi esiguukulule Luka 16 egijjewo. Kale mbabuulire baana bawala ne baana balenzi, bannange mwereeka. Ogereke Yesu byasomesezza ate ogaye tumuliko. Nze bagamba abasajja tebali ku Yesu, bwe baba bamuliko bwe bagambe banyonyole Luka 16. Owulire buli omu ayogera bibye, onagamba olwali na lugero. Ebyo naawe genda ebyo yali agereesa, kugereesa kwa kika ky'okubuzaabuza. Bw'oba osomesa abavaginizi oyinza opagerera olugero n'obagamba kale waliwo vagini eyagattanga n'omusajja buli lunaku, oba bayamba
namwe mutuleke ate. Tugambye investigative judgment is wrong because, point number 6, because the Spirit of Christ dwells in all saved Christians. Romans 8 verse 9. naye mmwe temuli mu mubiri wabula mu mwoyo obanga omwoyo gwa Kristo atuula mu mmwe naye omuntu bw'ataba na mwoyo gwa Kristo oyo wiruwe. Mwebuleza y'oluganda ate okolamu ateeka collection nangamu ateeka ekitibwa mu Bayibuli oyo si wuwe Bayibuli y'oluganda yakolamu ka era awo oluganda sitakoze ensobi nga ye naye. However, you are not living in the flesh, controlled by the sinful nature, but in the Spirit. If in fact the Spirit of God lives in you, directing and guiding you. But if anyone does not have the Spirit of Christ, he does not belong to him and is not a child of God. Without being with the Spirit of God, you cannot be a child of God. Agambye, however you are not living, era bali mu Luganda agaye naye mmwe temuli mu mubiri. Ffe abakkiriza tetuli mu mubiri wabula mu mwoyo. Lwaki? Obanga omwoyo gwa Katonda atuula mu mmwe. Kati omwoyo buli watubeeramu ate alina okonsuminga omubiri. Ne tuba nti tutambula lwa mubiri. Naye omuntu bw'ataba na mwoyo gwa Kristo, oyo si wuwe. Tuteyo, ekyo tukimaliriza. Tugambye, investigative judgment is wrong because the Spirit of Christ knows. Okunoonyereza kuno kukyamu kubanga omwoyo wa Kristo amanyi. Bakolinse ekyokubiri 13:5. Bakolinse ekyokubiri 13:5. The Spirit of the Lord dwells in us. Agamba nti omwoyo wa Kristo atula mu ffe. Bakolinse ekyokubiri 13:5. Mwekebere mwekka obanga muli mu kukkiriza. Mwekebe mwekka oba temwetegeera mwekka nga Yesu Kristo ali mu mmwe wabula nga muli abatasiimibwa. Mwekebere mwekka obanga muli mu kukkiriza. Mwekebe mwekka n'ateekawo Kristo. N'agamba oba temwetegeera mwekka nga Yesu Kristo ali mu mmwe wabula nga muli abatasiimibwa. Test and evaluate yourselves to see whether you are in the faith and living your lives as believers. Examine yourself, not to me. Or do you not recognize this about yourself by an ongoing experience that Jesus Christ is in you, unless indeed you fail that test and are rejected as counterfeit. Unless indeed you fail the test and are rejected as counterfeit. Okujawanga muri kichupuli kya kukkiriza. Naye mwekebere mwekka. Examine yourselves whether you are in faith. Kitegeeza tusobola okukola examination. Okujjako nga tuli counterfeits oba reprobates. A counterfeit is a reprobate. Nga kintu kifu. Okay, Colossians 1:27. Bakolosayi 1:27. Katonda bwe yayagala okutegeeza obugagga obw'ekitiibwa eky'ekyama kino bwe buli mu baamawanga ekyo ye Kristo mu mmwe essubi ery'ekitiibwa. Olwo twalumaze dda ne tugamba Kristo atulimu. Bayibuli egamba nti ali mu mmwe asinga ali mu nsi. Teyeetaaga investigation. Tukogende mu maaso. Tweyongerayo basebo ne bannyabo. Tuli mu kubalaga nti doctrine eno nene nnyo. Bano gye batambuza gye balimu mwe mubalaba ku makubo. Mwe mulaba abantu basaba ku lw'omukaaga. Ne mulowooza abantu ba Katonda. Buli woyita bakutte n'akazikiza. Okay. Yokaana ekisooka 5:11 mpaka 12. Yokaana ekisooka 5:11. Era okutegeeza kwe kuno nti Katonda yatuwa obulamu obutaggwaawo. Katonda yatuwa ki? Obulamu obutaggwaawo. Soma. Era obulamu obwo buli mu mwana we. Very good.
12 alina omwana alina obulamu atalina mwana wa Katonda talina bulamu. Bw'omala okuba naye obulamu buno tubulina era bino ebintu bye twogera nti njagala genda mu bulamu butaggwaawo ko tomanyi tokimanyi obulamu obutaggwaawo tubufuna wano ku duniya. Obulamu obutaggwaawo tetugenda mu bugende naye kale tubutandikira wano ne tweyongerayo nabwo ne tutambula olugendo lwabwo nga tubulimu. Bwe bulamu obutaggwaawo sina kukitubalira naye obulamu obutaggwaawo alina omwana aba abulina bw'okkiriza Kristo bw'oti oba ofunye obulamu obutaggwaawo ate mwe mwoza tosobola kulokokera wano. Gwe tosomangako mu Yokaana 17:3 ng'agamba this is life eternal. Buno bwe bulamu obutaggwaawo. Okukkiriza buno bwe bulamu obutaggwaawo. Okutegeera Katonda omu era ow'amazima n'oyo gwe yatuma Yesu Kristo. N'agamba mu Lusungu, now this is eternal life, that they may know you, the only true, supreme and sovereign God, and in the same manner know Jesus as the Christ whom you have sent. Very good. Olaba butaggwaawo tubutandikira wano era bw'onooga nti ogenda kubuteeba bannayinza ngenda nduulinga awutu ekintu eky'omuntu alokokera ku kitanda ng'abuzayo eddakiika emu ne mugamba ateega eggulu. Obulamu obutaggwaawo obuyingirira wano obuyingira oyingiza Kristo so si kubaako by'oyogera without even sanity, without soberness, nga toli sober. So, munotinge scriptures zino. These scriptures show that Christ must live inside every true believer to some degree. Because if he doesn't, then we are not his. You will check. We have read it through. We are just summarizing. Romans 8:9. If he's not in us, we are reprobates. 2 Corinthians 13:5. If Christ is not in us, we would have no true hope of glory. Because Jesus in us is our hope. Colossians 1:27. And 1 Timothy 1:1. And you would not have eternal life. 1 John 5:12. So if Christ then lives inside us, why does he need to check the records to find out if we are saved or not? Does he not know who he is living in and who he isn't? Ayawe yali mbezi kintu ngangabo ga kafrume checking banaye wedda atudde muki ngoli mu taxi okimanyi nti taxi ngoli mu nyonyi omanya nti nyonyi kakati ate bw'omala okuva mu nyonyi n'ogenda ng'okubira abantu oba amasimu n'oga nkyeke neenya nti ndi mu kikino mumbuulire ki ekintwala naye bannaye naye abooluganda mutuyita ki? Lwaki mutusiriwaza ogwekanidde awo? Mbabuulira ebintu bino ffe twogera nakisa naye omuntu abamu kaalizuula nga mwamulimbira ebbanga ddene nga yateeka amabaati ge ku kanisa yammwe agenda kugimenya. Omuntu ajja kukwatibwa obusungu agimenye nga bali benna bagamba abamu be babakanya nebawa ne reference nkugambye nabaga temenya kanisa mukasibe obusumuluzo mbuweereze ku kitebe ky'abadiventi nga olwo omusumba waabwe alokose n'akasibo konna kubanga baali tebababuulira balina ebintu byebatebagamba. Kale mujja kubaako emisomo gye musoma, waliyo omusomo ogenda kubeera egindi kale nga babaawula mu bukiraasi awo nga buli omu bamumatiza. Tugenze ku point number 7. Ensonga ey'omusanvu.
Why investigative judgment? Nabagambye natandika doctrine ka doctrine. Walina linjogera ku Ellen G. White kati njogera ku byebakkiriza sabiti najimala nenjogera ku byokulya kati ndi ku kino ekintu ekinene nnyo kino Museveni data kimanyi toli Museveni fide toli kyendiko kati kyenyinyonnyola ate abalokole bangi babadde tebamanyi nti bano bye bakkiriza bakweka ebintu byabwe ku TV tebabyogera ensi yonna ebejja bawakanya babikweka. Okay, ekyomusanvu, why investigative judgment is wrong? Lwaki okunoonyereza okw'emisango kuno kukyamu? Because we should not believe that Christ is in the secret chambers. Kubanga tetuteekeddwa kukkiriza nti Kristo ali mu We bisenge cannot by'ekyama. believe. Tetusobola kukkiriza. Matthew 24:23-26. Matayo 24:23. Bano abasajja batugamba ti Yesu ali mu secret chambers. Bannange. Matayo 24:23. Wamasoma. Mu biro ebyo omuntu bw'abagambanga nti laba Kristo ali wano oba nti wano temukkirizanga. Genda kuluddako. Kubanga walijja bakristo ab'obulimba. Wagenda kulabika bakristo ab'obulimba. Ne bannabbi ab'obulimba. N'abo balikola obubonero obukulu n'ebyamagero. Soma. N'okukyamya bakyamye n'abalonde. Obanga kiyinzika. Obanga kiyinzika. Ako nno kateekaako n'essira. Obanga kiyinzika. Otyo. Laba mbalabudde. Kale bwe babagambanga nti laba ali mu ggulu mu ddungu temufulumanga. Batofuluma. Laba ali mu bisenge munda temukkirizanga. Is not in the chambers. Tasobola kubeera mu chamber wonna. Era omuntu ayogera mu Christ is in the chambers. Is someone is located somewhere. Bayibuli etugambye temukkirizanga. Lwaki? Kubanga ng'okumyansa bw'okuva ebuvanjuba ne kulabikira ebugwanjuba bwe kutyo bwe kuliba okujja kw'Omwana w'Omuntu. Very good. Today twakomye ku lunyiriri twali tulinako makulu 26. Awo tubadde mu Matayo 24 nga tugamba Kristo tali mu chambers nga bano bwe bagamba. Jesus himself warned us not to believe those who say he is in the secret chambers. Yesu yennyini yatulabula obutakkiriza abaga nti ali mu bisenge eby'omunda. Specifically that is verse 26. Lunyiro lwa 26. So should we now believe that Jesus secretly came back to the heavenly sanctuary in 1844? Tuteekeddwa okukkiriza nti Yesu yajja mu kyama mu watukuvu aw'omu ggulu. As the Seventh-day Adventists teach, ng'aba Seventh-day Adventists bwe basomesa. Or should we believe that he came back invisibly in 1914 as Jehovah's Witnesses teach? Oba tuteekeddwa okukkiriza nti yajja nga talabika mu 1914. Munjukira Jehovah's Witnesses bwe bingi obwasaasaana nga buva ku bammira. Nabo bagamba bano bagamba yajja mu 1914. Abadiventi bo bagamba yajja investigative judgment yatandika yajja mu secretary mu ngeri ya kyama mu 1844 koba Jehova nti ayajja 1944. Amadiini gano gombi ge gasinga obunyiikivu mu nsi yonna. Jehovah's Witness batambuza obugere nga bagenda bagaba obutabo okuli dragon bagabira na bwerere bwe budiini obusinga n'okugaba. Number of tracts. So, should we believe like that, like the Jehovah's Witnesses in Galibasumesa? All! No. All! Oba. Should we believe Jesus? Tulina kukkiriza Yesu. Who said he could not believe it? Eyagamba nti mubakkirizanga. For us the lightning comes out. Kubanga ng'okumyansa bwe kuva of the east and shines even unto the west. Ebuvanjuba ne kwaka n'ebuvanjuba. So shall also the coming of the Son of Man. Bwe kutyo n'okujja kw'Omwana w'Omuntu bwe That is kuliba. verse 27. Lunyiro lwa 27. Ajja kujja buzi nga ku myansa. So simbu yajja mu 1914 mbabuulira kati kyetunoonya wakiri mubeerereewo nga tulina ddiini. Wakiri eby'okuloka biba bikulemye ng'ogamba nti obulokole sibusobola era baleme kusumbuwa.
tuula okola ebintu bye banno bakucakalako abaana bakuba ekikiri abaana balya life sibokya mayisa akolaavu abaana bacakala ne basunda mpaka wansi ne waggulu abaana beyagala abaana basiiba kubira abaana bacakalira ku maato abaana bagenda ku boati kuluuzi bakucakalako ate gwegemagema kyokka ate tolina gyolaga bakulyako ogenda okufa nga totegedde na ku kibumba kya bizibu kiliwoma ogenda kufiira obwotyo ate ogende mugeyenda kati ofiira ki oba omusango gulisinga lwakinteganira obwerere waba tugenze ku nsonga ey'omunaana why investigative judgment is wrong because Jesus now has an unchangeable priesthood kubanga Yesu olwaleero alina obwakabona obutakyusibwa. Hebrews 7:17 Bebulaniya 7:17 kubanga ategeezebwa nti oli kabona okutuusa emirembe gyonna ng'engeri ya Melchizedeki bweri. For it is attested by God of him you Christ are a priest forever according to the order of Melchizedek. That is Amplified Bible. Okay. Kakati bwetumala okusoma Hebrews verse 17 yegambye for it testifies you are a priest. Attestation is like a testifying. You are a priest forever after the order of Melchizedek. Then verse 24 Hebrews 7:24 Bebulaniya 7:24 naye oyo kubanga abeerera okutuusa emirembe gyonna alina obwakabona obutavaawo. Yesu alina obwakabona obutavaawo. Mulungereza agamba but on the other hand Jesus holds his priesthood permanently and without change. Very good. Because he lives on forever. Tugere maaso. Verse 25 Olinye lwa 27 oba lwa 25 era tuli mu Bebulaniya 7:25 soma. Era kyava ayinza okulokolera ddala abajja eri Katonda ku bubwe kubanga abeera mulamu ennaku zonna okubawolerezanga. Therefore he is able to save forever, completely, perfectly, for eternity those who come to God through him, since he always lives to intercede and intervene on their behalf with God. Akali basebele banyabo tuli ku investigative judgment era nga tugamba before kifu nnyo. Not kati buli wetumaliza tufumaliza ne ka not. Not kati buli wetumaliza tufumaliza ne ka not. Nga tukatufundikira ensonga buli emu. Since his ascension, Jesus' ministry has been unchangeable. Okuva Yesu lwe yagenda obuweereza bwe tebukyusibwanga. He is preparing a place for us. Ali mututeekerateekera ekifo. According to John 14:2-3. Okusinza ku Yokaana 14. And making intercession for us. Era atwegayirira. According to Romans 8:34. Okusinza ku Baroma 8:34. And Hebrews 7:25. Bebulaniya 7:25. There is no mention of his ministry changing. Tewaliwo ekyogerebwa nti obuweereza bwe In bukyusibwa. 1844. Mu 1844. To judge whether we are worthy or not. Okusala omusango oba tugwanidde oba tetugwanidde. Ffe kye tugezaako okubagamba wano bonna nti obuweereza bwa Mukama waffe Yesu okuva lwe yagenda tebukyukangako. Akomewo atajja asale musango mu 1844 ate nga y'omu yawolereza. Ate lawyer nadduka nayambala lawyer najjako lawyer y'omu ayimiridde eri mu chambers manya ayimiridde eri tugita eri floor bench lawyer ali eri ku bench kati ate oyabalamuzi eyabalamuzi ye bench kati lawyer ali eri mu floor kati ate lawyer n'agenda eri n'awolereza ate najja nayambala ebyenda ku mutwe ekyambalo kyammwe ekyo mukiramu kyekyambalo judges alina akantu ako akaliko omwoyo akalinga enyenda by'egundi aye nangenda nayambala esebusa n'atuula n'afuuka mulamuzi ate Yesu n'akyuka
ye muwolereza omusajja atudde ku mukono gwadde atuwolereza bayibuli egambye atuwolereza mwoyo mutukuvu amuli bwiye mwoyo wa kristo atuwolereza n'okusinda okutayogerekeka kati ate omwoyo omutukuvu ali eri atuwolereza n'okusinda okutayogerekeka mu Balumi 8:28 Balumi 8:28 tetumanyi kusaba nga bwe kitugwanira naye omwoyo yennyini abiyingiramu n'atusindira n'okusinda okutayikirika omwoyo wa kristo era tumanyi nti eri abo abagala Katonda 2:6 Balumi 8:2:6 era bwe kityo omwoyo atubeerera obunafu bwaffe bwe kityo omwoyo atubeerera obunafu bwaffe kubanga tetumanyi kusaba nga bwe kigwanira tetumanyi maama nga bwe kigwanira naye omwoyo yennyini atuwolereza n'okusinda okutayogerekeka naye omwoyo ali eri atuwolereza n'okusinda okutayogerekeka in the same way the Spirit comes to us and help us in our weakness. He comes and helps us in our weaknesses. We do not know what prayer We don't know offer. what prayer to offer or how to offer it as we should. But the Spirit Himself knows our need and at the right time intercedes on our behalf with sighs kati and badiventi mikwano ng'omwoyo wa kristo aliena atwegerera n'okusinda okutayogerekeka kristo ate ye aliena ali mu investigative judgment eri judgment eri mugenda mu maaso mu 1884 judgment etandise obuweereza ate bwakyuse ate ani atuwa mwoyo omwoyo ate atwegayirira ate abajjayobe ne basooka n'obutabo obulimu agafaananyi amasiige nga bagambye enkomerero yatuuka mu 1914 te 1914 mbu baalaba ssematalo baalabyeeki waliwawo abantu abalwana awo biriye balwana bakuba ebigundu bisasirimu biri mulebe gwa nyukiriya tonnalaba ku nyukiriya ng'ensi efuuka so basebo ne banyabo ebintu ebyo si bituufu investigative judgment tesobola kuba ntuufu babishop sibaani abasajja mwena abakulembera abadiventi ebintu bino tomalaga bitrashinga manyi mukola obusungu kati mugamba oleesa ebikyebi nakoowa ebintu byamukuye nabikoowa naye nkubuulira okoowa bulamu wandiwuliriza akantu kano n'okamalako Museveni fide n'omanya ebyokunenya oba byogamba nti mbisobezza kale kawulirize naye obubi bayibuli egamba mu kitabo kya Daniel 12 okuva ku lunyiriri olw'10 nti ababi temugenda kutegeera obubi obukulimu temuganya kuwuliriza kantu kano kati kabalako n'okawulira Daniel 12:10 bangi abalyerongoosa bangi abagenda okwerongoosa abatula ne tubabatiza era tunaatera okuddamu okutegeka okubatiza okulala singa muneeyongerera ne muweerayo ngaana bangi abalyerongoosa abalyetukuza abaliwomezebwa naye abali balikola ebibi naye ababi balikola ebibi tekuliba abalitegeera ku babi tekuliba abalitegeera bino ebikulema okutegeera tosooka gaa nti nze njogera ebifu sooka omanye nti olina ebibi naye abo abalina amagezi balitegeera naye abalina amagezi balitegeera mu Lungereza agambye many will be purged purified made white and refined but the wicked will behave wickedly n'ateekawo full stop n'atandika sentence endala none of the wicked none of you wicked people shall understand but those who are spiritually wise will understand. Era abagezi batandise tobivaamu abagezi batandise tobivaamu kale oba muwakala kale nze nabayise nebayita bano ku bukutu mwebuzaabuzamu kolakola ebinakale ojja ate tojja ogamba kankulumbe kanzija ate tojja aye tojja kati ze mumpite kale ku lediyo yammwe olujja bagamba empaka ez'obusirusiru ozeewalanga mpita kufungule olabe ekyobona okulembera sapiti wamma tugenze ku pointi ery'omwenda n'akadde kaffe kagala kudduka olwo
Point ey'omwenda. Okay, point ey'omwenda. Because Christ entered the heavenly sanctuary before the book of Hebrews was written. Bannange, Banga Kristo yayingira watukuvu w'omu ggulu ng'ekitabo ky'Abebbulaniya tekinnawandiikibwa. Kaakati ensonga yaffe gye tusimba. Bebbulaniya ekitabo ekyo kyali tekitabana kuwandiikibwa. Nga Kristo yagenze tebakiwandiika amaze kugenda. Ye point yaffe ey'omwenda. Because Christ entered the heavenly sanctuary before the book of Hebrews was written. Kaakati Bebbulaniya essula ey'omukaaga layini eya 17 mpaka ku 2. Lwaki tukireese? Kaakati egyo egenda kubaako ebintu byetusomesa. Bebbulaniya 6:17. Katonda kyeyava ateeka wakati ekirayiro ng'ayagala okubooleseza ddala ennyo abasika ab'ebyasuubizibwa okuteesa kwe bwe kutajjulukuka. Very good. Genda mu maaso. 18. Olw'ebigambo ebibiri ebitajjulukuka Katonda by'atayinza kulimbiramu tulyoke tubeerenga n'ekitugumya ekinywevu ffe abadduka okunoonya ekyekwekero okunyweza essuubi eryateekebwa mu maaso gaffe. 19. Olw'ebigambo lye tulina ng'essika ery'obulamu. This hope, this confidence, this confident assurance. It is confident assurance we have as an anchor of the soul. Ng'essika ery'emmeeme Otyo oba ennanga. Essuubi eritabusibwabusibwa era erinywevu era eriyingira munda w'eggigi. Muluzungu agambye this anchor, the anchor, an anchor of the soul, it cannot sleep. Tesobola kwebaka. Kuseerera. And it cannot break down under whatever pressure bears upon it. Tesobola kumenyebwa ne wogissaako maanyi gatya. A safe and steadfast hope that enters within the veil of the heavenly temple. Essuubi erinywevu eriyinga mu watukuvu mu yeekaalu. That most holy place in which the very presence of God dwells. Ekifo ekyo ekisinga obutuukirivu ennyo okubeera kwa Katonda we kutuula. Ekyo kyagambye that hope which enters within the veil. Essuubi eryo eriyingira munda w'eggigi. Munda w'eggigi. Bino babireeta Bebbulaniya. Yesu nga yagenda dda tubane tulina essuubi. Tulina essuubi. Genda maaso. Tukoma ku 2. Olwabiri. Yesu mwe yayingira omukulembeze ku lwaffe bwe yafuuka akabona asinga obukulu emirembe gyonna ng'engeri ya Melukizedeki bw'eri. Where Jesus has entered. Yesu yali yayingira ng'ekitabo kya Bebbulaniya tekinnaba kubikulirwa manya kuwandiikibwa. Yesu yali yayingira dda n'ayingira. He entered in advance as a forerunner for us. Yatugendera. Bayibuli yagamba ani anaatulinyira kyekimuleeta era ani anaatukkira kyekimwambusa. Having become a high priest forever according to the order of Melchizedek. Omulimu gwa high priest is atonement. Kutuyamba, kutwegayirira. Priest ekyo gy'emirimu gye. Kulabagibwako bibi mbu yatuyitirawo n'ayigira mu gigi n'agenda kwamadduka tuddewo ku sipiidi tumaliriza ekintu kino. Okay, kakati bassebo ne bannyabo omusajja eyayingira mu ggigi lyonna. Bebbulaniya ekitabo kino kinnyonnyola ebintu bingi nnyo ne Bebbulaniya 9:11 mpaka ku 12. Naye tugisome ezenyiriri 2 ezo ku sipiidi. Bebbulaniya 9:11. Naye Kristo bwe yajja akabona asinga obukulu ow'ebigambo ebirungi ebigenda okujja n'ayita mu weema esinga obukulu n'okutuukirira etaakolebwa na mikono amakulu etali ya mu nsi muno. 12. Teri ya mu nsi muno. Kristo yagenda n'agenda ddala nga Bebbulaniya tannaba na kuwandiikibwa. Kino ekitabo kyawandiikibwa mu 6.
Yesu bwe yayimuka n'ava wano yagenda n'atuuka gye yatuuka ate ono Ellen G. White byatugamba mbu ate ne mulaba mu 1800 mbu n'amulaba ng'oli yalaba bubi ng'ayingira eno ate n'azunga n'adda eno era mwe nga temulaba nti omukazi yali mulwadde siya gwaweere oba tokizuula nti bannange buno bwali bulwadde muve saagala tuyimbirire bulwadde bwa mukazi oyo naye njagala mukizuule nti yali mulwadde wamba agambye atya olw'ekumi so si lwa musaayi gwa mbuzi n'ennyana atyo naye lwa musaayi gwe ye n'ayingirira ddala omulundi gumu mu watukuvu n'ayingirira ddala nga Beebulani yatadaba na kuwandiikibwa Kristo n'agenda n'ayingirira ddala mu watukuvu kati bano baga nti yalegama ye najja ayimuka bamulaba ayimuka kati mbuyi ne balowooza nti ajja eno ono n'ategeka mu auditorium kati ate omukyala akiwerereza mba ye yalaba bubi yali agenda mu 1884 awo nanga yakoyerawa agambye he went once for all into the holy place, the holy of holies of heaven, into the presence of God, and not through the blood of goats and calves, but through his own blood, having obtained and secured eternal redemption. That is the salvation of all who personally believe in him. Tutuke spidi ya maji nyo, nyino kumaliriza obwo kubanga abadiventi bajja kwekoowa. Okay. Beebulaniya 9:23 mpaka 24. Beebulaniya 9:23. Kale ebifaananyi byebyo eby'omu ggulu kyabigwanira okunaazibwa n'ebyo naye ebifaananyi byebyo eby'omu ggulu kyabigwanira okunaazibwa n'ebyo naye eby'omu ggulu byennyini okunaazibwa ne saddaaka ezisinga ezo kati babagamba bwalongosa agenda kulongosa simanyi sanctuary izo stories za sanctuary mu luzungu agambye therefore it was necessary for the earthly copies of the heavenly things to be cleansed with this otyo but the heavenly things themselves required far better sacrifices than this akati abo basimba okwo tugambyeko makulu 24 nalwo tulusome olulaga 24 kubanga Kristo teyayingira mu kifo ekitukuvu ekyakolebwa n'emikono ekyafaanana ng'ekyo eky'amazima naye mu ggulu mwennyini okulabika kaakano mu maaso ga Katonda ku lwaffe yayingira mu ggulu mwennyini Sitefano n'amulaba lumu nga bamukuba amayinja n'alaba oyo atudde ku ntebe ku mukono ogwa ddyo mutuga ngamba before 1884 eyo deti mbabulye mugende mugisazeemu mugigomere ddala muleme nabbiwolereza for Christ did not enter into the holy place made with the hands, a mere copy of the true one, but he entered into heaven itself. Yagenda mu ggulu. Kati Kristo lyekkubo atulaga abafa bwe bagenda atulaga agabyenze ekkubo. Now to appear in the very presence of God on our behalf. Ali wali kitaawe amwegalirira atwegalirira. Ensonga zino kanfunikire mulino yokka mbenga mbaleka kati ali mu ggulu nkankoleka nooti kaayo mbega eyo nsonga ngimaliriza ng'akobye ku nsonga yakumeka eyo yamwenda kale endala nazongerako ekya mpadde manyi sobolo kimaliriza. Now these scriptures zonna ze tusomye so that Jesus entered into the heavenly sanctuary ebyandikibwa bino byonna biraga nti Yesu yayingira watukuvu within the veil. kuyita mu gigi. Tusomye Ebraniya 6:19 Hebrews 6:19. Before the book of Hebrews was written, the guy entered. The word is translated to the holy places in Greek. It is Hagia.
So Hebrews 9:12. Ebrania mwenda 12. Hebrews 9:24. Ebrania mwenda 24. Literally, the holies show that it has already been done. Ebitukuvu biraga nti kyakolebwa dda. Not to check any books of records, sikebera kitabo kyonna, but to cleanse the sanctuary with his own blood. naye okulongoosa watukuvu n'omusaayi gwe ye. Hebrews 9:12. Ebrania mwenda 12. Hebrews 9:23. Ebrania mwenda 23. So, thus, the idea that Jesus did not enter the heavenly sanctuary until 1844 is contradicting with those scriptures I have given you. Kati ekirowoozo nti Yesu yayingira watukubwa mu ggulu nga 1844 terunatuuka bikontana n'ebyawandiikibwa ebyo. Kale olunaku lw'ekya n'akifundikirirawo obudde bwonna mbufisizza ebanga eno doctrine nkulu nnyo mbadde njagala mbaweeyo points 12 waakiri wadde nsobola n'okuweza 20 nkulage nti ebintu bino omwadiventi bw'annyonnyola ensonga esooka n'agigeta ey'okubiri ejja mulema n'eyokusatu ejja mulema n'eyokuna ejja mulema bw'annyonnyolamu ey'okutaano kubanga bafunamu ke basobodde awo okugiraagira naga tolabye ne basekasekaawo mu ngeri enkoowu naye ekya tujja kutandikiraawo olwakadde njagala nkole butonotono bwe musobola okusharinga. God bless you so much. Olunaku lw'ekya tujja kutandikirawo. Investigative judgment is wrong. It is not just a mistake but totally wrong. Ellen G. White's books are not supposed to be counted among the gospel books. They cannot even compete with any simple magazine on the street. They are too loud. Ebintu byebifu nnyo, ebintu byemubiganire ddala. Temukwata nako, temuyina na bitu mati omwoyo gw'obunabbi towemula. Tokyogera na kyogera ebintu bikontana ne Bible. N'olwekyo bw'obanga oyagala kulokoka odduke bino tebiriko mbukwegayira bakwata empola mbakwata nnyo obudde buweddeyo nnyo mate mwakyama nnyo. Kaakati kiki kye tulina okukola? Oba oyagala kulokoka otaase obulamu bwo osobola okuddamu ebigambo bino wamu nange. Gamba nti ayi Yesu, olwaleero mpulidde ekigambo kyo nenzikiriza n'omutima gwange okuweebwa obutuukirivu era njetula n'akamwa kange ndokose sagula amenya gange mu kitabo ky'okufa ogawandiike mu kitabo ky'obulamu. Olwaleero ndokokedde ddala, nsonyiwa n'ebibi byange byonna, nongoosa, mpa omwoyo we omutukuvu annuŋŋamye nga buli nsonga yonna. Weebale Yesu, ndokose. Ati nze mbasabira Taata mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu, nkwegayiridde kabaka w'abakabaka ogagambule ebikalappwa ebyasingako omutima, omutima ogwe basingasinga ne kabanga wakatayimbwa ka 3/8 nga kagumu nnyo nga n'okulayira alayira abalumalume ba mbubakambwe ebituuka ku ddiini yaabwe abajeregajerega bino byonna bye tubabuulira ebyobulamu. Nkwegayiridde Mukama bakwateko bukwasi, mukwateko, kwata ku mwadiventi oyo, kwata ku oyo asulaanyize buli lunaku. Nkwegayiridde Mukama omukwateko Katwaka w'abakabaka baako by'oboolesa, baako by'oyolesa. Nkwegayiridde mbaako ekirooto kyowa abakulembeze abo bennyininyini abo bwadiventi. Waakiri ng'aloota buli lunaku embwa emugoba, buli olwebaka waatuuke n'okutya okwebaka mpaka bw'anajja ne tumusabira. Nkwegayiridde Mukama w'abakama abantu abo Taata baleme kuzikirira. Mulimu bambi abatamanyi, mulimu abagoberera obugoberezi, mulimu abagenda olw'ebijjulo, naye nkwegayiridde lokola emmeeme zaabwe, kyusa amagezi gaabwe, be bakanga okugoba mu bika. Taata bayambe obannyonnyole nti ekika kino ekitukuvu kisinga ekika ky'embwa, ekika kino ekitukuvu kisinga ekika ky'enkebuka, kubanga enkebuka Mukama yebbi. Nkwegayiridde omuntu okweddira bbi anze mu kika kino ekitukuvu tasinga, ekika kino kisinga ekika ky'enkima, kisinga ekika ky'effumbe, effumbe obufumbe
kwegayiridde mukama oba babagobamu babagobemu kwegayiridde balokole ekyuse mmeeme zaabwe eggwanga lino mukama kyalira buli kanisa y'abadiventi wabeerewo amaanyi aga katonda agatambula mu buli kanisa mukama kyalako ekireka kyalako erimu wakati kamu zaabwe byonna taata mbisabye nga nzikiriza okuyita mu linnya Yesu Kristo mukama waffe amen amen abadiventi mbaagala nnyo kama abawe omukisa omukwano gwammwe onoba olinayo ekibuuzo ojja kumbuuza ate era omwadiventi oba oyagala kubaako kyowaayo osobola okwongera okubuulira enjiri eno ojja